Mwami Ronald Mayinja webale kujja webale kuba nti oli wano ku Papa's Sport. Tutambudde olugendo luwanvu okuva gye tuvudde. Tewali nsonga yonna yonna nga waliwo kyendimu nga Mayinja toyina kubaawo. Tewali nsonga kintu kyonna kyoyina kubaamu nga sirina kubaawo. Ekyo nedda. Nze ku lwange mutima gwange ekyo nedda. Era weebala okuba nti n'essimu yange wagiwadde ekitiibwa n'obanga oli wano. Mukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi buli kintu kyonna kitambule. Nkakasa kino kiddamu ebibuuzo by'abantu bingi. Omanyi abantu baagala nnyo okumezaawo ebintu byabwe. Ono n'ameza kino, ono n'ameza kino, ono n'ameza kino, ono n'ameza kino. Between me and Ronald Mayinja, we are brothers. Era we will always be brothers. Ne bwe tuli batufudde tulibeera baluganda mu ngeri yonna. Njagala okwebaza Honorable Geofrey Lutaaya. Okusooka twebaze Katonda okutuseeseetula ku ddaala. Banaye mukikubireko mu ngalo. Mpulira essanyu lingi nti nange bwe mbeera awo nga waliwo anzoganya nina essimu gye nsobola okukuba ne ŋŋamba naye Honorable toyinaayo ssimu mpanvu esobola kunnyamba kuwona ntawaanya. Kati omuntu oyo n'agamba ani oyo aluleeta nti gundi nti tumugire bwe tuti ne bwe tuti. Bannange ebintu ebyo bikulu nnyo mu bulamu. Buli lw'obeera n'abantu bwe batyo mu bulamu bwo, abantu abamu bannaabwe bwe baseeseetula ku ddaala oba bwe bagezaako okubasingako emitima gikyankalana. Ne weerabira nti buli lwe mubeera nga mwenkana ekizibu ekiri basanga mwenna temujja kukisobola. So nga bwe kijja nga waliwo alina amaanyi ag'enjawulo ekizibu ekyo mukikola ki? Mukisobola. Mwami Lutaaya, congratulations. Sifunanga mukisa mu butongole nga bwe tuli wano okuyozaayoza olw'okubeera nti oli mukiise wa Parliament. Nagamba abantu nga oli mu kalulu ne mbagamba akoze atya nti Lutaaya yeesimbye biri ebyokujereekera bye baakolanga. Ne bagamba yonna ajja kuyitamu. Ne bagamba bangana lwaki konze mumanyi mbaze naye ebbanga lyonna. Mumanyi bw'aba alina kyayingidde ng'akyagala ajja kuyitamu. Ne bawakana. Ne batandika okwogera bye baayogera. Bagenda okulaba Lutaaya akoze eki. Ne mbagamba era mubajja okukola. Okugyawo ng'agaanyi ajja kukola. Abantu ajja kubakolera. Amawulire g'enfuna abantu obakolera. Wangi? Nedda abantu obakolera. Era tojjanga okwo. Abantu abo batuwagidde ebbanga ddene. Omulimu gw'obakolera kirungi. Naye okusingira ddala weebale kuwa ssimu yange kitiibwa. Kuba yabadde leeti. Nakubidde leeti. Ne maama wange mundabire. Kuba mmanyi nti bizibuzibu ebimugaanya okubeerawo. Naye akukkiriza nojja. Naawe nokkiriza nojja. Kuba leero olwosoose okutuuka wano. Eno ye Papa's Sport sebo. Wano wuwo. Ate ku Yidi agenda kuyimbira wano Honorable Geofrey Lutaaya. Ndowooza ekyo kiddamu era ebibuuzo bingi eri mwenna. Tukitegedde bannaaye. Kiddamu ebibuuzo biki eri mwenna. Bw'olabanga abooluganda beekuba eŋŋumbi zaabwe bakole ki? Baveeko baviireko ddala ojja kuswalira bwereere. Baviireko ddala ojja kukola ki? Tetuyina nsonga. Mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Mayinja, mulimu entuuyo za Kusaasira, mulimu eza mukulu Lutaaya, mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za mwami Sserugga, mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za omugenzi Frederick Maiso, mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Maureen Nantume. So ne mu ntuuyo zaabwe mulimu entuuyo zange, mu ntuuyo za Haruna Mubiru mulimu entuuyo zange. So n'olwekyo tugatta ebintu biki? Tugatta ebintu bingi. Sheno y'abayimbi naye waliwo weyinza okutuuka negoyinga political kitya nti muganda wange Ronald Mayinja ayinza okusuulamu obuyimba bwe tumanyi. Influence eyo enaasobola okuba controllable. Then wenzira eri muganda wange Ronald Mayinja nsanyusa okukulabako obadde ombuzeeko. Music gwe tugenda okuyimba ku sheeyo asengejeddwa kusinzira ku mbeera oba ajja kudda side eri oba side eno neyanziza sebo. Okusooka njala nkuddemu ekintu kino wano tewannabaawo any political influence or any image
egamba nti nno kino kiri political era naalisabye. I always tell you that I'm politically dense. Bwe mbanga muli wendi nga buli omu ali wendi ne bw'abanga ye yasomesa political science bw'aba wendi asizinga to be a politician. Wano we tuli okusookera ddala tuliwo nga bayimbi. Nze Mayinja mumanyi nga muyimbi, mumanyi nga muganda wange. Ebirala simanyi kuba taŋŋambangako nti munange Semakula nze nkola buki, nze ndi bwenti. Era Mayinja ayina ennyimba ze abantu bazaagala okuzikola ki, okuwulira. Era ku ssaawa eno oba ku sho kwennyininyini ku sho tetuyise bantu nti mujje ku political rally. Nsaba owulirize Rupigo obuuziza ekibuuzo. Sinnayitako bantu nti mujje kulala ebyo byobufuzi. Era tekirina bwe kijja kubaawo okujjako nga Rupigo kireeseewo. Obadde nnyo mu bintu bye tubeeramu. Omanyi wabaawo so n'olwekyo I wouldn't love brother wange atandike okumufeelingsa nervous we tuli nga tuli ku nsonga ki, ku nsonga ndala, tuli ku kozi ndala. Tuleme kukitta, tuleme kukyonoona. Mayinja ali wano nga muganda wa Measerch Semakula bwe batandika okuyimba, bwe bagenda okuyimba, bonna bwe balimaliriza okuyimba. Era ku bonna alisooka munne okufa, alibeera omulamu agenda kuziika munne bulungi ng'abooluganda. Amiina. Ensonga lwaki Mayinja Ronald ali wano. Weewaawo. Kakati nkuwe muddemu. Mbizeemu. Agambye mbizeemu sebo. Anyuma lw'okukuba essimu n'oyita bonna ba former Eagles Production Band okujja okubeerawo eno mu press conference. Tusuubireyo nti walibaayo omukisa ne muddamu ne muteekayo ku show nga Eagles Production bwe yali abawagizi bammwe abaali babawagira before nga temunnaba buli omu kukwata wuwe ne baddamu ne babanyumirwa buto nga we mwali muyimba. Bwe kataba kawala kaba kalenzi. Sikitegedde papa. Teri kitasoboka mu bulamu bw'ensi. Yes. Weewaawo ndowooza naffe abala tukayize. Ogo kikuwa mulinoga okay. Kale kubanga abantu bangi bava n'olina olina bamwogerako ebintu nga balimba ng'olaba oli alo ayogeza bukuusa ng'alimba ayiyiza oyo amuyiyiza asobola okumulongoosa naye alimba mwebale nnyo mwebalire ddala. Mu ngeri y'enjawulo njagala okwaniriza bannange ba B2C bato bange mwebale manyi mwasuze mukola muli bakoowu nakati otulo tubaluma naye mukwerekereza oli lwalaba nti munnanga njagala ng'olina kyeweerekereza otulo kintu kiwoomu nnyo kitalina tesiti gy'osobola kugamba nti oba kiwoomerera oba kikaawa naye kiwoomu nnyo. Kati omuntu aba akyerekereza kitegeeza waliwo ekifo ekyenjawulo. Njagala okwaniriza mukulu male webale kujja oyo mukubireko mu bugalo oyo atumanyi atumanyi ffe olugendo lwaffe yatulabira ddala from zero. Muwala wange Maureen Nantume ate nnyazaala wange ebintu yabitabulatabula. Serini bw'omubuuza ani bbaawo ng'akugamba Measerch. Kale eyo nnyazaala wange nsanyusa okulaba Maureen webale kujja. Catherine Kusaasira omuwabuzi w'omukulembeze naye ffe wano we tuli mu industry eno muwala waffe atalikula mu maaso gaffe tusanyusa okulaba webale kujja. Era wano oli mu kiti kya muyimbi, oli mu kiti kya muwala waffe,
oli mu kiti kwegamba Ronald balabika alina kayagala okugira okugumiza awo naye kakati ne mutabani wange Haruna Mubiru gwe sigenda kwebaza kikakatako okubeera wano gobadde olina okuba ow'amawulire gw'olina okuba MC gw'olina okuba nga wataddewo entebe zino gw'olina okuba nga owa abantu ebyokulya kale sigenda kwebaza kale weebale kujja muto wange weeruweero baŋŋamba nti omusajja oyo yeebaka ssaawa 11 konze kandabe lwayanguye okwebaka yebaka 11 ne ŋŋamba kale katulabe omanyi ŋŋamba nnyo abantu nti okugaba si bugagga wabula guba mutima gwe gukola ki gwe guwaayo kati ninga kandabe oba akadde kanaana akampa weebale kukatuwa weebalire ddala sebo omukulu omukyalo ono naabawanuka weebale kujja Jasmine thank you so much weebale kubeera weebale kunjagala weebale kubeera mukwano gwange njagala okwebaza aba sponsors abantaddemu sente abantaddemu obwesige nga ntandikira ddala ne bannaffe abasimba automotive abantu abo batunda pikipiki era batuwadde pikipiki ez'okugaba ku Serena munnamukisa tiketi ye ejja kutwala pikipiki ku Serena ate era ne batuwa ne Masaka munnamukisa e Masaka bajja kuwangula pikipiki abakulu abo se bayimirira bakulu bekusibu webale omwami oyo akiikiridde omukulu muyindi naye mugambe toyanziza toyanzeege kakati mugayi tutandise bibadde bamugamba luli bibadde bifo official kati tutandise okulanga show yaffe nebaza Semakula okuva mu Hillwater mwebali bangi bambuuzanga lwaki Hillwater yekka papazi terinyangako mazzi malala gonna naye nze nina ekintu nti bwe ŋŋamba nti ono mukwano gwange simanyi bwe bakikyusa nti si mukwano gwange wakiri bwe mpulira nga ekintu ekyo kijjirira nsirika ne sikyogera kati Hillwater omwami oyo nannyini Hillwater mwami Semakula bwe mba mujjukira saluuni gye bayitanga Zebra mwe nakolera vidiyo yatukwegomba bangi ye mwami oyo nannyini Hillwater kati emyaka mingi abadde mukwano gwange nange bwe nafuna we musasulira ne ŋŋamba papazi sport Hillwater yekaya aliwo kujjako nga waliwo ekirala ekyenjawulo naye sikisuubira so mutwebalize nnyo omwami Semakula mugambe toyanziza toyanzeege yaleese ne Hana kakati njagala omukulu kibijjigiri mumukubireko mu ngalo mwami sebo weebale nze omusajja oyo ndi faani we nange bakwe ennaku zino bafaani babikyusa ne bagamba nti oli faani wange mwami kibijjigiri waaba ayimba saagala kuzibirira saagala kintu kyonna so nyumirwa nnyo nga mukuumidde okumpi wendi ansanyusa nnyo ate nawe weebale kunjagala feesi ye ebadde kakati bwe tuvaawo njagala okwebaza bakama bange aba Pius Nalaga mwebale nnyo mwebalire ddala nzijukira edda twalwana nnyo naddala muganda wange Honorable Lutaaya yali kafulu nnyo mu kunoonya aba sponsors aba band twabeesibako nnyo mukisa ne tutagufuna naye bagamba nti bwe kataligirya mukama mulungi olwaleero mu bayimbi be mwakazaako bandi oba mu Eagles Productions okutwalira awamu muzzeko leero lyo ne mubeerako ku on board mwebale mukubireeko aba Uganda Breweries mu ngalo era abakulu bagambe tusanyuse nnyo najja ngezesa omulundi oga nti kale kangezese ndabe naye neesanganga muli redde ne munjiya ne mubaako we munteeka era ne mumpa brand ya Pius Nalaga nsuubiza okukola omulimu omulungi ate saagala mukome ku nze temukoma ku nze nga bwolaba tutudde wano tukyalimu omubisi oguwoomerera ng'ovuddeko nze n'abalala gukyalimu sebo kakati bwe nvaawo njagala neebaze aba BBS eyaffe abo baatandika dde okulanga kati omwezi mulamba nsaba mubakubireko mu bugalo nga tetusasudde even a single coin
ne bagamba tugenda kutambula naawe Measerch olwaleero katutambule naawe. Mwebale nnyo mwebalire ddala nti mukikola nnyo mukikoledde eddala era mukyakikola era abakulu banneebalize nnyo. Njagala okwebaza abanafu aba Capital FM ne Beat FM omukulu Jingo sebo neebaliza abakulu naye mwebale nnyo mwebale kulemera ku music waffe owa bandi gwe bayita owa bandi oyo abamu gwe batakyayagala nnyo kukuba naye Beat FM ne mumulemererako ddala neyanziza nnyo n'aba Capital FM okuba nti naate kati ennyimba ziri ezibadde amaaso mulimba artist ateekawo akantu kamu ne ka confusing abantu ne mutandika okikubaganyako ebirowoozo ategeeza ki ng'emaanyi agali mu art era mwenna ba artists bannange ennaku zino mbuyaga nnyingi mu art n'okutegeka obutegesi kyo kizibu kiri very expensive ebintu sika bingi naye nsaba temuggwamu maanyi ne muggulu waliyo okuyimba tekusobola kuggwa mu nsi era tujja kuba nga tuyimba ne ati ajja genda maaso nga akola ki ng'agenda maaso ng'ennaku z'omwezi 21 enda kubeera Masaka ku Maria Flow ku Serena gigenda kubeera emitwalo 10 singa abaddewo obusobozi nga Serena batuwa ya bwerere nga ne Fenoni atuwa ku bwerere nga n'aba radios batuwa ku bwerere abawagizi abo sandi basabye ssente naali bagaye mujje tubayimbiremu buyimbizi mugende naye twasabye akasente ako tusobole okubakolera ekintu ekirungi ekijja mu ssente zammwe ekijja mu buwagizi bwammwe mutuwagidde ebbanga lyonna kubanga mmanyi teri muntu ansuubira kola nsobi mu bantu abagenda okujja mu sheeyo kakati saagala naye kuteekawo mukisa gukola ki gukola nsobi amaanyi ago gava mu mmwe nga musasudde emitwalo egyo 10 nga muguze tebo ey'emiliyoni 3 awo nange nibakolera ekintu ekirungi ndi musanyufu nnyo nti nina amagye nti ndikwolwa obulago ne bwe bwepanka nga sitaani azeeko ku duty nga bumanyi sitaani yeeyitiriza nnyo sitaani ne bwajja ku duty eddoboozi ne lifa nina amagye agamala sheeyo okugwa ate ng'enyuma bonna bantu basalawo okuyimba sho tenyuma enyuma ate ng'ennyimba zaye zonna era basobola okuziyimba so mulwekyo temusuubirayo kuba disappointed inenewe ku lunaku olwo mbalinze mikwano gyange ku Serena Hotel bwe tugenda e Masaka ku Maria Flow okusookera ddala abantu b'e Masaka nze y'omu ku audience zensinga okuwa ekitiibwa mu bulamu bwange nti nga njogera sirimbanga ne bannange bano weebali bajulizi baffe Masaka bwe kugaana mu ndongo ng'okuyimba kuba kugaanya okusenguka busengusi n'ogenda mu birala naye ffe Masaka oba budde yonna okutwaliza wamu yatukkiriza nga tuli baana bato okuviira ddala mu Diamonds Production yeeyo kakuviira ddala eri mu Gibros nga tugenda ne muyimba erukaya ne mukola biki Masaka neetukkiriza nti obwana obwo obuto naye bujja kukola ki bujja kuyimba Masaka tugiwa ekitiibwa ky'amaanyi nabasabye emitwalo 2 ate era olaba bw'otuva ku Serena tugenda Masaka Street lwaki njagala nga nkyalina energy bulungi nyimbira abantu b'e Masaka bulungi nabasabye emitwalo 2 lwa nsonga abantu b'e Masaka mugwana ekintu ekirungi kuba mubimanyi mubitegeera mutuwagidde mugwana ekintu ekirungi ennyo naye luli kibadde kitulema okukola ng'olumu tubaleetera obuuma nga bukaaba ono alinnye muwaya ono akoze ekirwaki omuntu aba alwana afisse kasente ng'alwana alabe ng'afissaawoko kuba kati bintu just omuntu oga nti no owa stage agikuteeredde e Masaka obukadde buli 10+ kakati bwe kusaba emitwalo emeka 2 musobole okufuna ekyamaanyi mufune screens nga nnungi mufune stage nga nnungi mufune sound nga nnungi mufune n'abayimbi nga balungi kuba sigenda kuyimba bwomu naye ate saagala kuleeta munnange olw'okuba njagala olw'okuba ati okunyiiza amale okuyimba mugambe baayi gy'oli emmotoka yenywa amazzi nedda emmotoka yenywa mafuta n'olwekyo nsaba abantu b'e Masaka tukkirize emitwalo 2 tugikole ki tugisasule ebeera entandikwa n'abalala manyi bajja kwongereza okwo musobole ng'okufuna ekintu ekibajyamu kuba abantu b'e Masaka tebagwana kuzannyirako nga nvuddeyo eyo njagala kudda wano nafunako challenge emabega awo bwe nali e California mutabani wange Junior nannoonya ali Junior muwala wa kusaasira muwala wa Seruga Daddy, where are you? Daddy, me Junior. It's me Junior. Nenga Junior chuno. Kwa nali simanyi nti agenze.
Junior Chono, Daddy, it's me, Junior Seruga, Konzoke, Oliwa. Netoye nonyando nga buli mwana onyamuno okuva mu mayiro nga bimeka nga bisatu. Naye omwana bwe yandaba ng'alinga alabye taata we, ng'alinga alabye maama we. Kakati awo. Kati ffe tutandike tugambe tutya. Tekuba kwewuguusa. Kwegala kwebuzaabuza ng'afukaana aba. Tibe ebintu biba. So n'olwekyo bannange nsanyuse nnyo. Bannange emikwano gyange benkuze nabo abayimbi bannange mwenna mwebale kujja. Sho tugenda gikola, shegenda kuggwa. Abaguze tables bayimbi bannange eyo yengeri gye tulina okugendamu. Mwebale nnyo mwebalire ddala era tugende bwe tutyo. Kubanza embala abayimbi abeesobola tuwera 10. Buli muyimbi bw'agamba nti nguze table ya Lutaaya. Abawagizi bino bana akasente tekalabise. Era at least shejja kubeeramu abantu. Si bwe kiri bannaye. Esebo. Nti buli muyimbi. Okay kale. Ebintu bitono ebiruma Haruna kuva dda. Naye tebiba bingi biba bitonotono bwe bityo naye tumaliriza ne tubitereeza. Kati oyagala ngambe ntya. Abayimbi bangi abaguze table ya Measerch Semakula abasobola mwebale naye tukikola abayimbi ku bayimbi bannaffe ffenna tuvengayo tuwagire mu kulanga mu buli kintu kyonna na buli omu platform yo gikozese munna asobola okubeera obuki asobola okuba obulungi. Okusooka tugenda kusookera ku Serena ennaku z'omwezi 19 tugende e Masaka ennaku z'omwezi 21 awo olukiiko lwennyini naawe lwoliko lutuule era abantu lugenda kubategeeza engeri gye tugenda okutambula. Naye ng'okusookera ddala n'okusingira ddala tusoose kutambula bwe tutyo. Naye otera n'otubamu akajogoli n'ogamba nti 2023 kambaleetera ekyenjawulo ng'omusiime bw'abeera. Awangaale Ssaabasajja era twagala okwebaza Katonda olunaku lwajjo Ssaabasajja yalabiseeko eri Obuganda era n'ayogera ng'owulira ddala empologoma mweri ekyo mukikubireko mbugalo bannaye. Mukama tumwebaza olw'ekyo kuba ebibuuzo bibadde bingi ebyabatuufu ne bannakigwanyizi so jjo kwabadde kuddibwamu ebibuuzo ebimu. Nkyogedde ekyo lwa nsonga oyogedde ku Ssaabasajja. Ssaabasajja nno munnange luli yajja tebamala gamuyita bwe batyo ye alina ekitiibwa kye ye yasiima n'agamba ngenda kukola ki ngenda kubeerawo. Kaakati awo tetumuzzamu ebyo tuba tumuzannyisizza. Ekirala siri wa budyusi nze ndi muyimbi abawagizi bange mbayita kubakola ki kubayimbiramu. Saagala basuubiza sama kubanga amagumba gano agakuze bwe nkuba sama nemmenyeka. Saagala kubasuubiza bukodyo. Mbasaba mujje mbakole ki mbayimbiremu. Bannange ngenda kubayimbiramu kyensinga okubasuubiza. Ekirala ekipya ekiriwo siyimbirangako ku Serena nga show yange ako sikapya. Weewaawo n'ekirala twogedde ku nnaku z'omwezi enteekateeka emiryango gigulawo ssaawa meka omuntu agala okujja ng'obudde bukyali oluusi agamba asooka kukola wemuva ku mulimu ate nzije so emiryango gigulawo ssaawa meka? Emiryango gigenda kuggulwawo nga bukyali tujje nga bukyali buli lwe mujja nga bukyali ne bwe muba mujjudde essaawa 12 feshe etandika ne kiyamba okuba nti nno mufuna buli kintu ekyategekeddwa naye olumu bwe mujja leeti ebimu bisalwako ng'obudde bukola ki buli mu kuwanvuwa. So bwe mukeera bannange mujja kufuna buli ekitegekeddwa mujja kulaba buli kirungi. So bajje mangu. Tickets zisangibwawa? Kakati tugenda kulanga ekirungi tulina emikutu egituyambyeko nga bannaffe aba BBS Telefina, bannaffe aba CBS FM, bannaffe aba Next Media nabo nsaba mubakubireko obugaalo. Next Media yatuwadde package ennene ddala bulungi. N'abalala bangi nnyo media platforms nyingi nnyo zino kamera zonna zemulaba eziri wano bonna bagenda kukola ekintu bagenda kubategeeza tickets wano na wano na wano. Naye for now
bw'oba oyagala tiketi yo ey'amangu nyiga star 165 star 98 ash tiketi y'emitwalo 10 ogenda gifunira ku 9 momo pay ebasasuliddeyo omutwalo oba MTN okutwaliza wamwe esasudde omutwalo ogwo. So n'olwekyo osobola okufuna tiketi yo kati ng'onyize kamunyenye kamunyenye 165 kamunyenye 98 kadaala. Awo ojja kuba tiketi yo osobola okugifuna. Ab'e Masaka era enkola y'emu. Tiketi y'emitwalo 2 ojja gifunira ku gumu kitundu ng'onyize star 165 star 98 ash. Ojja kufuna tiketi yo bulungi nnyo ku mitwalo 1.5. So tiketi si waliwo kati ayagala okugula bw'aba yagadde okozesa momope. Zino ez'okugula ziri physical nti nozze wano ofunye tiketi yo tujja kubategeeza ng'obudde butuuse nawe mugenda okuzisanga nga naye Papa's Sport tebuzeemu ejja kubeerako. Bloggers ab'enjawulo abantu abasinga balina emikutu gya YouTube. Last time twakavalinga ekivulu kyabwe agamba concert wayitawo ennaku 2 nga buli blogger abasinga yafuna strike ku channel ye. Kati ku side ya copyright wano kuba publishinga egadde mu kivulu tuyinza tuukiriraani ku nsonga eyo. Okay, kati okusooka team obimanyi ekirungi obimanyi omanyi because team erimu n'ababa international so kyetaaga mu communication yaki yamanyi arrangement biba automatic mmanyi mubimanyi ebiseera ebisinga biba automatic newemba nze neebasenga siri okatuyinza okugirwaniaga nse oba strike nze lwaki kijja bwe kityo nti content oyo omanyi mwakimanya nti kakati content oyo bw'otakuuma content wo olumu oviiramu awo ate nga nayo yafuuka business kati. In fact kwe tutunuulidde ng'ogyeko ekya shows tetukyafuna ssente abayimbi batunuulidde nnyo digital platforms ezo so kyovola nti nno batandise okubeera organized. Naye waliwo enkola gye twagala okukaanyaamu ne bannaffe aba Fenon. Twagala tukwate content oyo gwe tokwata nti show namba ogiteekeyo ekyo kikyamu kubanga ojja kuba olina sound embi okusookera ddala. Tojja kuba na sound nungi. Olumu ojja kuba ng'ekifaananyi cameras nungi eziri wano sizinyooma naye kati oyinza okuba ng'olina kamera kale eya Alani kuba Alani alina kamera embi. Kakati oyinza okuba ne kamera ya Alani kakati ekifaananyi nekiti kkiriza kye ŋŋambye tuyitewo Alani obadde kinaawe. Kakati tulina enteekateeka era waliwo ka package ke tujja okuta kanyimba nga 5 eziri edited well ne sound ennungi ng'ekyo nkiwa buwi for free era nga teri agenda kukikola kukukwatako ku strikinga kubanga kigenda kubanga tukkiriziganyizza ne tiimu yange yonna. Wano obuzibu bwe bwajjiranga olinga akwata show ya saawa 4 n'ogikwata n'ogiteekayo si bikwate bulungi ono ali wanaavumya omuntu ono ali wanaawemudde omuntu ono agize kalabe bwe kambadde ono kitegedde nga tetwasobodde kubijjamu olumu ne bitaba bulungi. Naye tujja kufuna ekirungi we talk mwenna abali wano face eziriwo nzimanyi we talk you know where to find me. After here we can have a chat about it tulabe kiki kye tusobola okukola. Abantu beno bose bagezi ba Ndongo side ye Busoga ye Eastern region eya Uganda. Kepande Bukene Radio. Ekibuuzo kyange kiri nti Papa Measerch abantu abadde bakumanyidde nnyo ku Africana. Lwaki wasazeewo okugenda ku Serena leero? Era otulambule Measerch at 46 omuntu akiwulira ategeeramu ki? Okay. Nasazeewo ngendeko ku Serena kuba mbadde sigendangawoko. Yensonga lwaki nasazeewo ngendewo. Ekirala kibadde kya at 46 ekyo bagenda kukirabira wali ku stage. Bwe bumu ku buntu bwange bwe njagala bujje ugamba omusajja yabadde ategeeza ki njala kubanjulira abaana bange 46. Mukama wange njagala okutwala okwebaza nina era nga ba sponsors bange era nga Eva buli londa banga mungamba nnyo nti mbeera smart. Bannange abalale be banyambaza Lale Fashions be banyambaza era ne leero be banyambaza abantu abo
banyambaza bulungi nnyo naye ate era nga sigoba offers osobola okugaa nti papa nyambalira ekintu kino bakirabe nti nze nakikoze nja kikwambalira era mbagambe nti CEO yakoze ekigambo kino kale sebo kyekyo wabula content fenoni yegenda okutuwa content omutuufu tweyanziza gye tweyanze kola tune ya Measerch Semakula onyiga *170 *84# *170 *84#. So nolwekyo aka akantu buli ayagala oluyimba lwa Measerch mu simu yo bwekityo era nja kusaba mwami Mayinja omukyala kusaasira Madam Morina tume B2C omukyala ono yakulira department eyakola tunes ng'ogyeko bali babanga wawuli najja n'akusayiningisa n'akutambuza emyaka 8 n'akubuzaabuza ate tewaafise ate ezizo tezikola kakati babirongosaamu ogenda direct n'okolagana n'omukyala ono okubira ddala mu kampani ya MTN. So abayimbi omukyala ono agamba nti eno ye concert egenda okusooka oba ku luno ngenda okusooka okukwata ku ssente n'engula Range Rover maze emyaka nina, if I'm not mistaken, 27 years of driving experience nga nina ekisumuluza awaka ate nga nina obusobozi obugamba nti kangula eri esinga okuba ey'ebbeeyi. So tewali excitement we ngenda kugijja wabula bwe kibanga kyekinkozesezza okukola concert nga njikoze kugula mmotoka nja gigula tewali asobola kuŋŋaana kugigula bwe mba akasente kankafisiza nga abawagizi bange bakampadde waliwo agaana ni bwe mba nga nina benjagala okuyamba era nsobola obbayamba kubanga bangi bennyamba nga teri amanyi behind cameras. So nsobolera okufuna akasente kange nengenda nenyamba benyambye bisigenda kubaga nti ngenda kuyamba gundi lwaki omukono gwadde we gugaba ogwa kkono gumanya abo abakikoze I welcome it. Buli omu ayina abawagizi benze kyendowooza buli omu ayina abawagizi be kati saagala kuzibikira mukisa gwa muntu oli kugamba nti nno gundi azibikidde omukisa gwange but naalirowoozezza bwe mba nga nvudde mu ekyo awo mbadde nzizeemu nga omuyimbi kati kanziremu nga Measerch Semakula. Nze nga Measerch Semakula naalirowoozezza nti si kya bugunjufu enkola teba ya buki enkola teba ya bugunjufu. Ekirala abatupikaapika olumu kuba tubaako abantu emabega nagamba gwe giteekeyo kyoba okola bw'ogiteekayo ng'ogenda mu kamera ng'okaaba kyoba okola ng'ogira bw'oti ng'ogenda ogira bw'oti nga batupikaapika olumu batukozesa ensobi. Neffe kyemmanyi omuntu okubeera omuyimbi abayimbi tuli bagezi nnyo okusinga ku muntu omulala yenna olw'ensonga musawo sigamba nti omusawo otali mugezi si mugezi omusawo mugezi naye okulongoosa omuntu omusawo akusoma mu kitabo n'agamba bw'oba olongoosa omutima osala wano n'obikkula wano n'okola open heart. Omuyimbi akwata olupapula nga tekuli kantu ne peeni n'acreatinga ekintu nekyagalwa eggwanga lyonna n'ebweru w'eggwanga ekitegeeza tuli bagezi abakyasingiridde. Amagezi ago ngetukozesa nga tuwandiika ennyimba era nsaba tugakozese nnyo nga waliwo abagezaako okutujja ku mulamwa olabe nti kyenkola munnange kyekisaanidde kino kyenkola nti nno ntegayo sho kyekisaanidde. Nze ndowooza nti audience weeri n'ennaku nnyingi mu mwaka ezisobola okutumala nga tetwelippye ku bannaffe abaganda bange abali wano bayimbi bannange ne bannamawulire mwenna nga tetusosodde tugenda kulya ekyemisana ffenna ffenna tulya ekyemisana ku bbiru yange tosasula kintu kyonna gwe eri agenda ofune emmere n'ekyokunywa otambule ogende neyanziza okubala wanyi Sophie Gombi enteekateeka ezibalirize abasiibye futaali ejja kubeerawo futaali ejja kubeerawo anyway tujja kufuna engeri gye tusobola okuhandolingamu wabula nga njagala okwebaza abasponsors mwenna akataleke kakasembayo nebaza bannange ttiimu etambuza ensonga zino nebaza abasponsors mwenna nebaza bayimbi bannange mwenna nebaza media houses zonna nga simenye eno neeno kuba nja kunyiiza bw'omenye eno ojja kunyiiza ono bw'omenye ono ojja kunyiiza ono mwenna mbeebaza
era mbasaba ekintu tukitambuze kigwe Mukama abeere nammwe. Nnyo twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuuma. Ayi Mukama Katonda waffe ali mu ggulu, tukwebaza okutuusa ku ssaawa leero nga tukyali balamu. Ayi Mukama Taata, tukwebaza olwa Papa Measerch Semakula ku lw'olunaku lwe luno olwa press conference, naye nga lutagetinga 19 ku concert ye ku Serena. Ayi Mukama Taata, tukusaba otuwa abawagizi abangi mu bungi. Ayi Mukama Kitaffe, manye nga Papa akkiririza mu ggwe wekka wekka awatali kuwannaanya oba kunoonya bukatonda bulala. N'olwekyo Ayi Mukama Taata, tukusaba oteekewo ekisa kyo ku lunaku olwo, tekuba nkuba, tekuba misanvu gyonna, n'abali wano bonna Ayi Mukama Kitaffe obatambuze bulungi nga baddayo, yonna emirimu gyabwe gitambule bulungi, buli omu kyakola Katonda akimuwemu omukisa. Mu linnya ly'Omwana Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Amen.